Robert Baden Powell ye muyima w'abasikawutu yatandika ekibiina kino mu 1857. Wano mu Uganda, obusikawutu bwaleetebwa mu 1915 ku mirembe gy'abafuzi b'amatwale Abangereza. Obusikawutu mu Uganda bwaleetebwa Reverend Canon Grace yajjanga munadini. Ssekabaka Daudi Chwa yagambibwa okubanga yawa abasikawutu ettaka lya yika 12 e Kaazi wano e Busabala ku lubalama lw'e Nyanja Nalubaale. Sa Daudi Chwa yali omusikawutu, bwe bwajja ne buyingira wano. Ekifo kino we wakuŋŋaanirwa abasikawutu nga batendekebwa okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo wamu n'amawanga amalala. Kyoka wetwogerera, ettaka lyabwe ligenda. Lyonna liringa eriweddewo kuba wetoolola Kaazi yonna. Ettaka liringa eriweddewo nkozi nga nsigala ntunulira wali awali offices. Kigambibwa nti abamu ku baali abakulembeze b'abasikawutu beekobaana okusalasala mu ttaka lino ne baliguza abantu ab'enjawulo. Ne batandika kusala emiti n'okudimaketinga ettaka lyaffe ly'abasikawutu ffe nga tetumanyi anaali bawadde. Kuliko abaatunda be tuyita ba trustees. Kigambibwa nti be baatunda abaali ba trustees. So abantu abo baakozesa olukujjukujju kubanga be baali mu bukulembeze ne balabika nga bazannya amancyolo. Wetuukidde Kaazi ku ttaka lino tusanze abantu abaateekebwa ku ttaka eryawambibwa nga balina n'emmondo. Emmotoka eno tugisanze wano era bano bwe balabye kamera za NTV ne beemulula. Era ttaka lino kwaliko ekibira ekikutte obulungi naye emiti egisinga gyasaanyizibwawo. Ababagala okutwala ettaka lino era bagezezzaako n'okwonoona obutonde bw'ensi ku lubalama lw'ennyanja Victoria. Abagambibwa okwezza ettaka lino baasenda ettaka n'amayinja ne babiyiwa mu lutobazi ne mu nnyanja butereevu ekikontana n'amateeka g'obutonde bw'ensi. Ka lye basenda wano liryo baliyiwa ku swamp so that they claim that swamp area and bali gatte n'eryaffe. Wabaddewo ne webayimirira ne balinnya amadaala okulaba ebinyonyi ebitasangika wano mu Africa. Kati enkima ezaali awo biki tezikya byonna tezirina we zigenda. Mu nnyanja bayiwa mudda gundi byonna mwabirabye amayinja ttaka. Abagambibwa okukola ebikolwa bino era kigambibwa nti bakkakkana ne ku ttaka ly'abatuuze abalinaanye ettaka ly'abasikawutu. Abaami awo tulinawo ebibanja ne bajja ne baziba oluguudo nga bayise wagulumba sikawutu ne batuwala ettaka lyonna ne bayiwa mu kibira. Kati ffe abaali balinawo ebibanja byonna ne batusibirayo kati tukyalina we tukola ki we tuyita. Kaweefube waffe okwogerako n'omu ku bagambibwa nti baagula ettaka ly'abasikawutu wuma luseka mate tiyavuddemu kalungi oluvannyuma lw'okutwebalama. Omuyima w'abasikawutu mu Uganda Profesa Baddu Kateregga atubuulidde nga bwe yamala okussa envumbo ku ttaka lino okulaba nga teritwalibwa. Naliteekako kaveti yonna. Olw'okuba nti ettaka lino lyabaweebwa Ssekabaka Daudi Chwa, ekitongole kya Buganda Land Board nakyo kigamba nti kiririnako obuvunaanyizibwa era abasikawutu baweebwa liizi ya myaka 99. Ekyapa kiri mu Buganda Land Board era tekikwatibwangako era kyetuva tugamba nti abaagula baagula mpewo. Kyoka kigambibwa nti waliwo abalangira abagamba nti ttaka lyabwe era nga be baakola olukwe n'abamu ku bakulembeze b'abasikawutu okulitunda. Balina akapapula kali awo tetwagala kwogerera nnyo nawulidde kapeji emu ebagamba nti ebyeddaame lyakyo mwebasinziira kujja okutema ettaka. Bwe babagamba nti baagula bajje tujja kwesonda tubaddize ssente zaabwe kubanga lino ettaka teritundibwa. Alisinyira mahoro ye yadda mu kifo kya Jeno Katumba Wamala eyalekulira ekifo mu kiseera emivuyo gy'ettaka lino we gyatandikira. Yayirisayinize nga takyalina gyadda kukolwa ebikoleddwa. Jingo Francis, NTV, ku ssaawa emu.